Hello everyone, good day. Mjebale, nze Nnaalongo Nalubaale nga nsinzidde wano ku lusozi Kiwamirembe. Ebuga Basese muli mutya bannange bassebo ne bannyabo? Muli mutya abakulu n'abato mwenna kimanyi ku mukutu kwe muli? Mwebale kwagala mukutu, mwebale guwagira, mwebale obusimu obwo, WhatsApp bwonna bannange mwebale. Buli lwe mundaga essanyu nange nnyongera okufuna amaanyi ate ag'okwongera okunoonyereza n'okubawa ebyo bye tuteekeddwa okumanya. Twagamba amakulu g'omukutu guno kwongera kukakkanya lulimi olukozesebwa mu nsonga zaffe ez'ebyobuwangwa, abantu bongere okubitegeera basobole okutambula nabyo nga babitegeera, kubanga abantu bamanyi ebintu bingi naye nga tebabitegeeramu makulu. Kale ge makulu g'omukutu guno kubannyonnyola kimu ku kimu, kino kitegeeza ki, kino kitegeeza ki. Olwaleero tuzze nga tuli ku mulamwa gwaffe nti mu birooto mwe tusookera, era nga twagamba nti kikulu nnyo okutunuulira ebirooto bye tuloota, kubanga olumu biba bitulaga ebyaliwo emabega. Oluusi emabega eyo wabaayo ensobi ezaakolebwa, kisobola okukujjira ng'ekirooto nga kigezaako okulaga nti ate naawe todda mu nsobi y'emu eyo. Oluusi kiba kikulaga ekinaddako mu maaso kaawo katono okukuba nga kulabula nti ekintu bwe kiti kyegendereze, kiyinza okkuviiramu emitawaana, oba ekintu bwe kiti kijja kuba kirungi gy'oli singa oba okisanze kyettanire. Kale ne biba nga bituyamba mu kusalawo kwe tukola, okutuwabula n'okutuluŋŋamya ku butya bwe tuteekeddwa okusalawo mu bintu bya bulijjo bye tukola. Ekirooto oluusi kiyinza okujja nga tekikukwata nako, naye olw'okuba omwoyo gyaffe gitambula mu kiro omwo, ne tutambula ne tuyingira mu nsi ez'enjawulo ne mu bulamu bw'abantu ab'enjawulo, eriyo n'ebintu bye tulaba mu birooto naye nga tetulina nnyo nti bye tuyinza bikolako. Eriyo ne bye tukola mu birooto naye nga si kugamba nti bwe tunaazuukuka era tujja kubikola, nga byo byabadde bya mu kirooto era byakomye awo, nga ggw'olina kugamba nti oba bweza bakama bange, mwebale kulwana bakama bange, nsaba ekyo kye ndabye kituukirire mu ngeri eyo bw'etyo. Ebyo nabyo gyebiri ebirooto nga tebyetaaga kuvvuunula wazira nga kiri nga bwe kiri, nga bwe wakirabye nga bwe kityo bwe kiri. Ebyo nabyo ebika by'ebirooto gyebiri. Ggwe ky'okola ggwe manya nti buli birooto 100 by'oloota oyinza okuba nga weetaagako nga 30 bye weetaaga okubaako ky'okola. Kati nga ku 70 eno esigadde ate era olinako nga 30 ge weetaaga okuggyamu amakulu, ate nga si gamba nti bw'onoogafuna era olina ky'onookola. Kati gano agasigadde ng'olina kubiraba bulabi nga bwe biri, n'obireka awo ng'era bw'obirabye. Kale olwaleero ono agamba nti ye yaloose ekirooto. Omwami ono mu kuloota ekirooto agamba nti yalabye ng'atudde ne baganda be nga bali waka, naye nga waliwo muganda w'omu ayitirwako empewo, naye nga embeera ze mu buntu za kujereegerera, era ne mu kirooto yabadde ajereegerera. Kati omukulu ono yabadde mu nkuba ng'etonnya, n'ayagala agigeme n'agwa. N'agwa kyabugazi ennume y'ekigo. Kati mu kugwa ekigo oyo mwannyina omu n'aseka nnyo ng'alabika anyumiddwa. Kati n'addamu n'asituka n'agema era n'addamu n'agwa, enkuba nga yeeyongera bweyongezi. Kati ne kiraga nti bamaze olunaku lulamba ali awo agezaako okugema enkuba tekola ki? Tekya. Kati n'agamba muganda we bagende banoge kasooli. Kati aba asituka bagende eri kasooli ate n'asooka adda eno eri banne, era enkuba ng'etonnya. N'addamu n'ayagala agigeme n'agwa, kati n'alemerako. Bw'alemerako enkuba n'esammuka. Kati mu kusammuka n'esigala nga efuuyirira. Oluvannyuma akasana ne katandika okwakirira. Kaakati waggulu ne wavaayo ekintu nga kiringa nnyonyi si nnyonyi, nga kiringa nfuddu, nga kyeru bwe ttukutuku. Kati mu kujja nga kizze nga ekyagala okumutomera n'akirwanyisa.
kati nga tekitegereka bulungi nga kinene bwe kiti. Kaakati mu kukirwanyisa munne n'amugamba nti tokikoonako n'omukono gwo. Kaakati bw'akikoonako ne kifuukamu enkoko. Kati bwe kifuukamu enkoko enkazi nga njeru bwe ttukutukutuku. N'agezaako okukikuba ng'alina omuggo, kati awo omuggo ne gugwa ate olwo n'akikubako omukono ne kivaamu enkoko nga nseera nga njeru bwe ttukutukutuku nga eyina akaana akaddugavu ku mukono ogwa kkono, akaddugavu akaana ak'enkoko. Kati nga bwana bwa nkoko nga bumugoba ekikumi nga n'enkoko yaako emugoba ekikumi. Ne bimugoba nnyo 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 ne badduka emisinde. Kaakati ne bamalira ddala akaseera nga zimugoba. Kati yatuuka ekiseera n'azuukuka naye ng'erabika enkoko yamukwata kubanga gye yali alaga yalaba nga waliyo engeri y'akasanasana naye ng'awulira akooye takyasobola. Kale ye ky'amanyi ky'alowooza nti enkoko yamukwata kubanga yali emutuuseeko nnyo. Kale kaakati ekyo kye kirooto kya munnaffe omugave kye yafunye kye twagala tutunuulire olwaleero tunoonyeemu amakulu agakirimu. Ebintu bino mbibasomesa nga kye nsinga okwagala nammwe muyige. Obeere awo nga bw'oba oloose ekintu osobola okkifunamu amakulu n'ogamba maama yagamba nti kino bwe kiti kiba kitegeeza bwe kiti. Kati tutandikire omugave ono gy'atandikira. Omugave atandika batudde ng'ab'ekika. Olwo luba lukiiko olw'ab'ekika. Okubeera nga mu lukiiko olwo mulimu ajereegerera era ng'aseka nnyo, ebyo tebibulamu mu bantu. Kati okwagala okugema enkuba nga bw'ogwa, wano mu ggwanga lyaffe tulina bamugema ba mirundi ebiri abasobola okugema enkuba. Tulina mugema atambulira mu bw'enkima nga bw'oba ng'oli wa nkima ng'olina amaanyi ago osobola okugema enkuba eyo. Tulina ne bano abagamba nti omujjwa asobola okugema enkuba. Eyo ensonga etusindika bukojja. Kiba ng'ekigamba nti mmwe mwatuula okukola ensonga naye ebukojja mwakolayo. Kati ebizibu bijja nga bikuyiikira era ng'owulira bikuyinze, oyimirira ng'oyagala obiyimirize naye bisigala bikumegga. Lwa nsonga obukojja munnange wabusuulirira. Obukojja mu mbeera eno tewabujjukira. Obukojja bwe butya. Eriyo obukojja buno bwe tuzaalirwamu nga bw'oga nti maama wange ayina bannyina era waliyo bajjajja bange abali ku ludda olwo ezaalwa maama. Etteeka liri nti kikukakatako bw'oba ogenda okutandika okukola ensonga za lubaale n'ogendako gye bali. Ebijja byayo obirimako n'obatwalira kasukaali sinakindi n'obannyonnyola nti bannange ŋŋenze kukola nsonga z'ewaffe. Kati ekisinga okukalubya obukojja nga buno kwe kubeera nga taata yawasa maama mu kawondo kakubye eddirisa. Ebbanja erisigala ebukojja eyo eri tata lisinga kusibuka wantu awo. Kubanga buli lw'ozaala mu mukazi abaana ng'ewaabwe tebakutegedde, tosasudde, towadde by'oteekeddwa okuwaayo, abaana abo babeera ba mukazi. Kino bannange njagala mukiyige. Muzaala abaana n'obeeraawo nga weewaana omwana wange naye ewaabwe wannyina watereezaayo? Bw'oba tewatereezaayo empewo z'ebukojja z'amaanyi nnyo era zirina obuyinza nnyo
ku mwana oyo. Kino bataata nkibakuutira. Kwata ky'okutte, va ku bino eby'amatiribu nambu simanyi tutimbye emmotoka biki nedda. Kwata kaasuze katya. Oyo sukaali gwe beewaanya nti nazadde sukaali. Funa ebigenderako bitwale gye bazaala maama w'omwana wo. Gw'omanye nti gwe ng'omuzadde osasudde olw'okuzaala mu mwana waabwe. Kutuuma okukyala, gwe byonna bimalira awo. Ne bwe mba mwayawukana, bakubira akasimu bagambe bannaaye nzija kukyala. Gwe kwata mwana wo mugendeyo otwaleyo ebintu ebyo. Twala sukaali, gomesi ya maama, kanzu ya taata, n'omutwalo, gwe buli ky'osobola. Kusinziira ku ssanyu gy'olina olw'omwana oyo eyakuzaalirwa oba abaana abo abaakuzaalirwa. Omukyala ne bw'aba yafa, gwe kwata ebintu ebyo bitwaleyo ku buko. Olwo olyoke otuule omanye nti bano abaana be nnina baana bange. Kubanga tugamba entakera obukojja bukubanja n'ogamba ye bummanja ki? Bummanja ki? Kubanga omugava ono y'omu era yaloose ekirooto nga kigamba yabadde ne mutabani wa kkojja. Kati mutabani wa kkojja oyo ne wabaawo ekyamulumbye nga kiri awo kiringa kiyingiringiri. Kati obwedda bakikuba naye nga kiri ku ono ow'olugave kimutemyako nga kiringa ekimugamba gwe sirina kye ngenda kukola naye ndi ku ono ncocca. Ndeka. Nga kitegeeza nti obukojja bukulinako obuyinza bungi so si kukubonereza wazira bukutwala nti oli waabwo. Kaakati obwo bwe bukojja obusooka obw'okuba nti taata teyasasula maama. Taata teyagenda waabe waba maama mu butongole kuwasa mwana waabwe. Eryo ly'ebbanja erisooka ebukojja. Kati obukojja obwokubiri bwe tulina bwe buno obwa jjajjaffe Walumbe, mwannyina wa jjajjaffe Nnambi. Oyo kojjaffe Walumbe yeeyoleka nnyo mu sseeryo era bwe tuba tutandika ensonga, lw'ensonga lwaki be bamu ku be tusookerako. Era kwonna kuba kutereeza buki? Bukojja. Kiba kitegeeza taata bw'aba waali musituke mugende ebukojja, mutwaleyo ebintu ebyo, asabe okkirizibwe okujja eno mu kika weegazaanye. Egyo emikolo twagiraba nga gyakolebwanga. Naye kakati bannange mbuulira, obukojja bukkireiminga oli mwana waabwo kubanga nnyoko teyasasulwa. Oba okiraba? Kati tekikomye awo. Ate n'ekika kikusekerera kubanga tewayalulwa. Kati n'olyoka obeera awo ng'oli nnampa wengwa. Oli bukojja toli bukojja, oli mu kika toli mu kika. N'obulwako omulwanirizi kubanga tukirabye enfunda eziwera ng'empewo z'ebukojja zitubeererawo nnyo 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 nnyo. Era nga bwe zisalawo okutukyankalanya, zitukyankalanya nnyo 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 kubanga abasinga obungi baliko ebitambo naye nga byebukojja. Y'ensonga lwaki tutuula mu kika nga tetufaanagana? Bukojja. Kale bw'omala okukola buno obwebulya mmere n'omanya nti taata agenze asasuddeyo ebintu nti ye kyonna ye kyasobola ekikulu alaze obwetoowaze. Kati awo naawe ng'omwana ng'owaayo ky'osobola ng'era osaba nti nsaba munzikirize ngende nkola ensonga z'ewaffe kubanga osigala oli wa bukojja ebbanga lyonna bwo bwa ddembe okukugamba nti ekyo ekika gy'oyagala okulaga si kye kika kyo. Mwana wange nze nakuzaala naye olina bakitaawo nga 10. Omulaba oyo kitaawo era akufaanana ebigere. Omulaba oli kitaawo wamufaanana obusoowolokofu. Naye ng'olaba omukazi ayogera ebyo amazima gali nti yasigala amanya ani nannyini mwana oyo omutuufu.
kubanga ye aba amumanyi. Kati bwe bukojja bwo buba bukumanyi, where you belong buba bumanyi. Era bw'ogendayo ng'oli wa mmamba katugeze nti nsaba kukola nsonga z'ekika kyange ky'emmamba, bwo obukojja bujja kugamba nti aha munnange totawaana toli wa mmamba. Gwe oli wa kika bwe kiti. Obukojja bwe busobola okkulungamya ensonga eyo era bwe bukuwa go ahead nti akale kati genda okole ensonga eyo, awo oba oyiseemu buba bumaze okukutongoza nti oli wa kika ekyo. Kati eno mu kika ne bakwalula kyonna kye baba bakoze oba oli mukakafu nti ddala gye bakuzaala, owaaye ggwe gy'omanyi nti gye bakuzaala ddala gye bakuzaala, genda ebukojja abo okakase ensonga eyo. Kaakati obukojja obwokubiri tugambe bwe buno bwa jjajjaffe Bulamu. Obweyoleka, enkoko eno enjeru okuva mu bwengula kiba kikulaga nti obwakiwanuka. Bwe busibukamu ebizibu y'enkuba eri gye walabye ebikutawaanya. Naye nga mu kusibukamu obuzibu obwo omukisa gwo gujja gy'oli, naye olw'okuba guli mu disguise gwekwesekwese gw'osigala ogulwanyisa. Kati mu kugulwanyisa okutte na muggo, omuggo obuba buyinza. Kati osinziira mu buyinza bw'olina olwanyise omukisa gwo gwe wennyini olw'okuba tonnagulaba kugutegeera. Omukisa gweyolese gufuuse enkoko njeru. Ate era ogidduka si kyokka nagwo gukugoba. Kati nga balinga abakugamba nti bw'onooba otereezezza obukojja ogenda kusobola okubakana n'omukisa gwo. Naye omukisa ojja gudduka olw'okuba togutegeera nti gwe muki? Gwe mukisa. Omukisa guzze nga gujjidde mu bwa Nnaalongo, Nnaalongo azze n'abalongo be ameeru n'amaddugavu, okulaba nga kuliko akakoko akaddugavu n'akeeru. Kati awo bw'ogenda ebukojja eno ewa taata bikka ekiddugavu omale obikka ekyeru, olwo emikisa gyo gidde mu kitangaala. Ekirungi nti mwabakanye, gyakugobye ne gimala ne gikubaka. Kiba kitegeeza nti ogenda kukola ensonga zino naye wakati mu kutya n'okweraliikirira ate era ogenda kumalako. Nsuubira nga bw'otegedde amakulu agali mu kirooto ekyo tojja kuddamu kudduka mukisa gwo. Sooka ogende ebukojja otereezeeyo, bw'omala ogende ew'omukulu Kabaka waffe Bulamu okole ensonga zaayo. Kati awo ate olabe bw'ojja ewa Jjajja Mukasa okusobola okutereeza omukisa gwo. Nsuubira ekirooto tukinnyonnyose bulungi era eky'okkola kyonna kirooto ekyo kye kikugamba osobodde okukitegeera. Kale tekigaana kuba kati tuli mu kuyiga. Bw'abaawo alina ky'alowooza oba kyembuuse oba kyendeseeyo osobola okiwandiika awo mu komenti n'ogamba maama ate kino nga tokyogeddeeko oba tewakirabye oba ki owulidde. Bano abaseka twagambye bo babeerawo buli kiseera baseka era gwe bw'oba osaba ogamba nsaba ekiseera kituuke. Abo bonna abaseka babunire nga bibakalidde, enseko zibakalidde ku ki? Ku matama kubanga bulijjo kikola ki? Kibaawo. Bwe tuba tutandika ensonga zino bangi baseka naye gye biggweera ate baba bakoona mimiro nga bagamba kale maama era oyo yafuna kino era oyo yafuna kiri, naye nga tabala kwewaayo gwe kwewaddeyo okubeera ng'otuukiriza era tabala na nsekerera ki esekereddwa gy'oli nga buli omu alaba by'oliko bya kigwi kya ddalu. Kale nsuubira tutegeeraganye bulungi, mulayikinge musharinge, ebirooto mubireete tubivuunule tusobole okwongera okuyiga n'okumanya eky'okkola. Nsuubira essomo lyalyo tulifunyemu ekyokuyiga. Kale n'abalala bonna tubategeeze nti bannange eno bwe wati tusomerayo ate bye tusomayo bikulu nnyo kubanga kaakati essaawa eno twagala kulumba taata ono atubuulire ddala maama yamusasula. Maama bw'aba teyamusasula waabwe ffe ng'abaana taata twewaddeyo tugenda kwekolamu omulimu. Sukaali tugenda kumugula, sabbuuni tugenda kumugula, tugenda kugula amafuta kaasuze katya tadooba. Owulidde kwegamba byonna bye tulowooza ekintu ekitatwalwa ku buko gwalibaddemu nnyo kubanga kiba kiwemula. Mubanga abagamba nti muwala wammwe muka. Okitegeera waalu nnyo.
munyumirwa okwogera ebintu ebitasaana. Okirabye lwaki oyogera ekintu ng'ekyo ku buko? Temuddamu kutwala munnyo ku buko. Mbatwala essukaali mbalage bannaye ebintu biwoomu, tebituŋŋununa, temutwala munnyo.